Abatuuze ku luguudo lwe Busaabala mu disitulikiti y'e Wakiso balaajanidde Minisita avunaanyizibwa ku by'enguudo Jane Katumba Wamala nga omulimu gw'okukola oluguudo luno bwe gutambudde akasoobo. Oluguudo luno lwatandika okukolebwa abantu ne bajaganya nnyo kyokka ne gye buli eno si bamativu olw'obutalumaliriza nga we twogerera abalukola bategeezezza nga bwe bagenda okuluyimirizaamu emyezi munaana olw'ensimbi ze babanja. Bakola bakola naye bakola kasoobo emyaka ena bakola ku kilomita 3. Ndaba tusaawa zimunaakajja naye nzirugala. Enfuufu ennyingi. Abantu b'Ebusaabala naye gavumenti mutuyambe. Enfuufu esusse. Emmoka zuuka n'okweyisiŋŋanya nga tezimu teziraba ne gye zidda. Akatundu k'okubitaala yonna bakozeeyo kibiri. Yonayona kayembe bakozeeyo Busaabala naye wano kubitaala tufa. Ongeremu supiidi bannage banguwe tetulinda wadde guno mwagenda okugwa ekkubo liwedde. Byonna babitegeezezza Minisita Katumba Wamala bw'akulembeddemu abakulembeze abalala okubadde ssentebwa disitulikiti y'e Wakiso, Dr. Matia Lwanga Bwanika, n'eyali omubaka w'Amakindye Ssaabagabo, Ssajjali ABN Ssempala Kigozi n'abakulembeze ba divisioni y'e Masajja nga balambula omulimu gw'okulukola wa we gutuuse. Wabula Minisita Katumba Wamala mu kubaanukula obuzibu abusindiikirizza ebibbo kubanga mu kusooka bakkiriza nti bawaddeyo ettaka ate wakati w'omulimu ne beefuula nga gavumenti erina okusooka okunoonya w'egy'ensimbi ebaliirire n'ez'abali mu kukola. Naye bwe twatandika okukola abeetema okutuwa ettaka ate n'abamu ne bakola ki ne beekuba. Kakati ati nekireetamu kosti etaalimu gye twali tefactorinze in ng'ate tulina okuddayo gavumenti ati twongere okusabemu ssente ezisooka kuziri ze twatukola ki tusuubira. Minisita agugumbudde abatuuze ate ebimu ku bitundu eby'oluguudo luno gye biwedde abatandise okulufuula akatale. Neeyisa eyo tulina ogyeggyamu nga bannayuganda wokuwe eba kuba bantu babigere kutambulirako baleme kwegattawo na motoka weziyita. Ssentebe Bwanika, Honorable Ssempala ne Mmeeya w'e Masajja John Baptist Kiyaga baliko bye boogedde ku luguudo luno. Oluguudo luno luliko kilomita ezisoba mu 13 era lwakumalawo obuwumbi obusoba mu 258 eza kuno. Kitusaba abantu kwongera kulaba ntukwatagana n'okuwuliziganya omulimu guno oguzwe kubanga obukulu bwagwo obutegeerekera bulabika naddala engeri gye luli nti oluguudo lutuuka ku nnyanja n'ettaka lya Ssaabasajja Kabaka ddene nnyo eriri ku luuyi luno. Olukuume abalifumbirako akawungeezi batonde nyira mukange bave ku luguudo kubanga ate oluguudo lujja kugonda era ku lwange nga Masajja Division ne ku lwamakindye Municipality twebaza gavumenti ya wakati olw'otukola oluguudo lw'e Busaabala. Byakayanja Emon, Salt TV, Omunyo.